Weewaawo okuloota ng'oli ku ttale onoga eddagala kye ki? Oba okuloota ng'olaba ozzeeyo ewaka nga olaba mukuŋŋaanye mu mikolo egy'enjawulo naye ng'emikolo egyo togitegeera, oba okuloota ng'ow'omulalu 1,000 kye ki? Akati ekibuuzo kino kya mukyala era ng'ekibuuzo kino kivudde mu bubaka bwe yafuna oluvannyuma lw'okuloota nga tava ku ttale buli budde, agambye kiyiseeko ekiseera. Akati okuloota nga oli ku ttale onoga eddagala kabonero akakulaga nti ogenda kuba munozi wa ddagala. Ekintu kyonna ky'oloota tekivunda, ekintu kyonna ky'oloota kirina ebiseera byakyo ddi lwe kinaabaawo. Okwo kulinga kulanga, kitegeeza nti oliko omuzimu ogwali omunozi gw'eddagala kyokka nga yali muntu era nga akubanja ebintu nga bwe yabitambuzanga. Yanoganga eddagala, yavumulanga, yasekulanga era yaligabanga era mwe yajjanga ssente. N'olwekyo buli lw'oloota embeera bw'eti obudde bwonna obeera ogenda kunoga eddagala, obeera ogenda kuba musawo omuvumuzi. Okuloota nga oli waka buli budde muzzeeyo eka naye ng'olaba mukuŋŋaanye, waliwo emikolo egigenda mu maaso egy'enjawulo naye ogambye nti nga togitegeera, kitundutundu ekikugamba nti dda eka otuukirize ensonga z'abajjajjaabo, era kitundutundu kyakusamira oba kutereeza lubaale oba okwaza empewo. Kale nno ke katundu kooloota ng'ozzeeka ng'emikolo togitegeera. Mikolo egyo si mirala, si mbaga zino eza bulijjo ez'abalya mmere, wabula mbaga ya lubaale. Okukuŋŋaana kwe kuteesa ku nsonga z'abajjajjammwe. Okukuŋŋaana ng'oli waka kwe kutuukiriza ebyo ebikubanjibwa okudda eka era nga bakubanja okudda eka. Okitegedde? Akati okuloota nga ow'omulalu 1,000, omulalu oyo loota jjajjaffe bamuyana mu katundu ak'akalalu. 1,000 kitegeeza kukumaakuma nsonga era nga bamuyana kugamba nti nze ekkubo okusobola okukumaakuma ensonga zo, mpa ebyange nkumeekume ensonga zo. Kye 1,000 kino kitegeeza bamuyana akubanja, bamuyana aweebwa ekkanzu enjeru, ekkutiya, ekikapu, enkoofiira, effumu lye, endeku eŋŋunda wamu ng'erimu omwenge. Kansuubire nti omukyala ono abuuzizza ku bubaka buno bwe yafuna ategedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.